kano ke katundu kafe akuba dochi manyi mumalindirire Jehovah deko masekati gw'omwaka guno ekigambo ekyali ku buli mumwa gwa munna Uganda kyekya specials awandera kazibwe okulondebwa okukiikirira Uganda mu kuvuganya ku kifo ekisava ekyokubeera ssentebe w'ekibiina ky'omukago omwegattira amawanga ga Africa ekya African Union okwali e Rwanda mu Kigali Mu kuvuganya kuno omwali eggwanga lya Botswana ne Equatorial Guinea kwagwa Dr. Specios Awandera Kazibwe afunye obululu 11 kyokka ngaali yeetaaga okufuna obululu 38 ekintu ekyamuwandula mu lwokaano nga kw'otadde n'ebisaanyizo ebirala bye yali talina Mu kino okulonda kwayongezebwayo okutuuka mu January w'omwaka ogujja era nga ffe wano tulindirira okulaba ekiddako newankubadde ng'ebyo byagenda bwe bityo omukyala ono ayambye nnyo ebitongole by'obwannakyewa biyite non-government organizations ebiri mu ggwanga lino okulaba nga bitambuza bulungi emirimu gyabyo okuyamba bannayuganda mu ngeri ezitali zimu Y'omu ku bammemba abali ku kakiiko k'ekitongole ky'obwannakyewa ekirwanyisa enjala mu nsi yonna ekya The Hunger Project ekiri mu ggwanga lya Amerika nga kikola ku nteekateeka ez'enjawulo mu Afrika era nga kino kimalirivu nnyo okulwanyisa enjala n'okusosolebwa mu mawanga ga Afrika agakyakula obukozi. Ekitongole kino waddenga mu Uganda mwekiri naye kiri ne mawanga amalala omuli Malawi, Ethiopia, Ghana, Mozambique ne Burkina Faso. Ng'akolagana n'amawanga amalala, Dr. Specios Awandera Kazibwe azudde amakubo ag'enjawulo okukuuma obutonde, okutumbula ebyobulimi, okuzzaamu amaanyi banneekolera gyange nga kw'otadde n'omwenkanonkano. Ye mukyala akulira akakiiko ka African Women Committee akalwanirira eddembe ly'abakyala ku lukalu lwa Afirika. Jukira nti yatandika okwatiikirira mu byobufuzi mu mwaka gwa 1989 nga President Museveni yakalinnya mu ntebe y'obukulembeze emyaka esatu emabega mu 1986. Tagenda kwerabirwa n'omulundi n'ogumu okwagala kwalina eri abatalina mwasirizi saako n'okulwanyisa ekirwadde kya mukenenya. Samali Kisache, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.